Njera mota gengiri abakulembeze ba National Unity Platform bonna we Paul ne ba comrade mwe na bali mu struggle ino message njagala egenderi mwe na we chero yengini jetugenda kukubira bega banna fe bonna abadde mu kabula mu mbuzi ekoka bade balina okutebwa we chero na ye order from above yakyusire bagati bagenda kutebwa oluvannyuma lwa information yenu okulinkinga jengendo ba mugenda kutya ekitufu kiri nti state yamanyi nti abantu bano tebalina misango era tebalina musango bagenda bavunaana naye banoonya engeri gye bagenda okubakwasaganyamu okubalinkinga ku bantu abalala era information eyo ginafunye tegeeza nti wiiki eno abaana bonna bali bagenda bata naye bagenze okulaba nti kigenda kusomoka oda n'ekyuka emirundi nga baana bakatuuka mukagulika kooti oda n'ekyuka from above kiki ekyavuddeko kino kino kyavuddeko okulaba nti banaate abantu bano museveni ajja kuba takyalina kanyibwa kwakatwako bantu kumbe iso ne eso balina abantu babwe abategeke abali mu East ne Central Africa mu modern Southern Africa bagenda balonda ba state agency abawere 10 ngeresa no mujja kulya nti omusango kese ekyuse abaana bali mu makomera tebakyasobola kuvaayo babataddeko emisango emirala nga bali nkinja ku kabinja k'abantu state byategese okuva mu East ne Central Africa mu modern Southern Africa abantu abawere 10 nga bano bagenda kuvaayo balumirize abaana bali mu makomera tebadde badiringa nabo ogezaako okujja ku gavumenti ya USAID babalota ku 75 waka lekisinga bayita mu bikolwa ebyokukozesa Mungu n'obyo biwekera okuba nti bajja okujja ku gavumenti kino bwe kyagudde mu matu ne bagamba no tusoke tukirindemu bana bana basoke baddeyo tusoke tukolesa ekintu kino kati njala tegeeza omaze buli kimu kiwamu omwonyo njala tegeeza omukulembeze wa Brother Kyagulanyi Ssentamu munabakulembeze ba National Unity Platform mwenna nti waliwo information eri enkinze ng'erumiriza abakettera beriwo ggwanga ba ISO n'abakettera munda ba ISO nga balina abantu 10 bweddu bagenda okujja mu East ne Central ne Southern Africa bana Uganda naye nga bano bagenda bate nga amaze okukochinga bulungi kiki ekyokukola n'okuimplicatinga n'okufulaminga bannaffe bonna bali makomera nti baadde bakolanga nabo mu kugezaako okwagala okuyeekera gavumenti ya USAID babulota 75 waakalekezi bagijjeko nga bakoseryanyi by'emmundu kino bwe kyatuuse order from above nega abaana bano baddeyo tebavaayo mpaka abalala bamaze okuvaayo so bwe muwulirako ekintu kyonna nga waliwo abantu abagenda tebabaleese okuva ewali w'oggwanga musizini za Africa batusize Kampala nga bali umirizibwa okuba nti bebali mu kkobaane n'abantu abali mu makomera okuba nti baadde baagala kucya ku gavumenti ya Museveni nga bakozesa eryanyi temukibuusa maaso kigenda kubeera bwe kiba tekibaddeewo bano abaana balina bata by all means naye nga information yafulumye ngeri crucial nnyo okusinziira ku link ezabaddewo okuza abaana bano kubanga tekuli n'omu bwe balinamuko omusango nti yakola omusango bwegwe ndozoomu kitegedde awo nvuddewo saagala kulwawo.